wetufundikiride wiki ewedde nababulira ko kunteka teka mami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yaina eyo kugenda mu World Bank aberenga damu okunegotiatinga nabo bademo okuberanga bamuwa obuyambi banji nnyo temunnaba kutegeera lwaki omukyala Anita Among mu bigambo byayogedde ku floor ya parliament yagatiddemu ekyokubeera nti babbinkana naye olw'okuba nti yateeka omukono ku teeka erya anti-gay bill mu meyi w'omwaka oguwedde kakati kekana akadde mbannyonnyole bulungi lwaki omukyala ono yali badde ayogera ebigambo ebyo kubanga tebiina we bikuwataganira na buli yake buli mu parliament naye yayagadde akikomyewo ekintu kya anti-gay bill kubanga mu bbanga eritali lya wala bagenda ku repealing etteeka lino kankuddire mu ntegere bulungi omanyi ebintu bya Uganda biri a little bit tricky kyetaaga omuntu nga obiwa obudde okubitegeera obulungi Anita Among tewaabaddewo point yonna lwaki yali badde anokolayo okuteeka omukono ku anti-gay bill nga point mbu bannayuganda kwe bayita okumulwana ku social media teriiwo naye yayagadde akikomyewo gye muli kubanga baali bavudde mu meeting ne mukama we Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nga bajjukira wiiki eri ewedde yennyini gye tulimu mwe baanegotiatingira ne World Bank after IMF okuwa Uganda $1 million 12 okugiyambako mu bintu ebitali bimu era nga olwaleero nababuulira ku bunkenke obuliwo wakati mu gavumenti okubeera nti teyina enough funding okuva mu bitongole n'amawanga ag'enjawulo obuyambi bwonna bubiwaini abulinnyeemu gye bubadde nga butera okuva n'ebitongole bibadde biri bulwedde okubeera nga bimuwola nabyo ne bibijjamu enta era nga kye twakoma okuwulira mu mwaka oguwedde mu gw'omunaana World Bank nayo yateekawo ekkomo ku buyambi bwe yali ewa Uganda kakati Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mu buli engeri gyali mu negotiation wakati n'aba World Bank ayagala akomyewo etteeka lino ery'ebisiyaga ku floor ya parliament naye tagenda kulibaleetera alikubewo obukubi bwe paba nedda ayina okulibateekako mu mutwe katono kye kiri Anita Among kye yayogedde ate bwe yavuddeyo n'agenda mu bitundu by'e Bukeddeya n'agamba abantu be nti amulwana ye Rebecca alitwala kadaaga ebigambo bye ne byawukanako n'ebyo bye yayogedde ku floor ya parliament eggulo limu nti nno bamulwana olw'okuba yateeka omukono kuteeka ly'ebisiyaga mu ggwanga Uganda kikulaga ki bo bennyini abaaliteekako omukono kaakati ekintu kibatuddemu baagala kubeera nga balikomyawo ate baripiringe mujjukira bulunnyo ne mu budde bwa African Growth and Opportunity Act Program oba giyite AGOA Odrek Rwabwogo bwe yagenda mu ggwanga eri Amerika Odrek Rwabwogo ebimu ku byamugambibwa okubeera nti Uganda egenda kudda mu AGOA baamugamba mutunuulire abantu be mwaggalira mu makomera n'abaana be mwatta mutunuulire abantu be mwakawamba bwe mubanga muyina engeri gye mujja okompensatingamu abantu abo n'obulamu bwabwe n'abaafiirwa obulamu bwabwe ng'abafamire yaabwe munaabaliyirira awo mujja kunegotiatinga naffe n'ekyokubiri kye baabagamba nti ebikolobero biyitiridde mu ggwanga naye ng'oggyeko ebikolobero baabagamba temuvaliyuwingana ddembe lya buntu awo ne badrowinga conclusion nga babagamba nti ffe okubayamba okudda mu kintu kino mutunuulire ebintu ebyo naye ate era temwerabira n'etteeka lya anti-gay bill okubeera nga mulitunulamu era ebyo bwe byagwa butaka AGOA nefundikira nga egoba abantu abo teyayimirira ku tteeka limu lyokka okubagoba ne World Bank teyayimirira ku tteeka limu lyokka okubagoba naye mbagamba nti lyakola contribution nnene nnyo mu kugobwa kw'abantu abo era wenjogerera mujjukira nti Anita Among yalina okugenda mu UK mu maachi guno gwennyini gwe tulimu yalina okubanga obubo olubo mu UK bwe yatuuka ku UK home baaka mutema ne bamugamba nti eno tokyayinayo kkubo n'abagaba bannaye nina ebbaluwa empa invitation okugenda baamugamba eyo tebangako invitation era nfu kubanga oliko envumbo oliko sanction toyina ngeri gy'ogenda kuyingira mu UK Anita Among lwategeera ebyo ali mukomyawo ebyo ku floor ya parliament kati bw'abikomyawo ku floor ya parliament ebyo bya anti-gay bill abeerenga baddamu okubidibeetingako mu kubidibeetingako ababaka bennyini aba NRM be bagenda okugulirirwa bo bennyini era bagenda bagabira obukadde n'obukadde mulinde mu bbanga eritali lya wala kubanga bategedde nti without that
beta agobu yambi. Ni wankupade yori kaguta tibu haburu wa ya deno mubantu. Na kuata microphone na yogere bigambo vingi. Era, we don't need anything from western countries. Yubi kine bilale bigwa mkowe rio. Echitufu chiri inti, obu yambi bunobueta agibwa egwango kwe yongerayo. Budget yomwaka 2024-2025. Etunuli deyu RA nga fanda omunene. Uganda Revenue Authority. Olwaleero yetunuuliddwa okuyambako bajeti ya 2024-25 okubeera fulfilled. Eri worth 1,504,000,000,000. Bw'obalabala mu URA omuwendo gwekunganya wane Uganda, tegugenda kumalako kufaninga bajeti eyo kugwa. Remember, bajeti eno yajjidde mu budde nga bakateeka n'omukono ku supplementary. Supplementary budget yakolebwa ya 2023, gye bateekako omukono. Eya trillion omusanvu n'okudda waggulu within only 1 week nga tumalako omwaka. Kituleetera ennaku nti olwaleero tukyetaaga amabanja amalala okubeera nga ate budget ebeera fulfilled. Kaakati IMF ke yavuddeyo neewola Uganda $12 million. Baagala ne World Bank nayo ebagattireko. Nabagamba World Bank buli mwaka ebadde eteeka mu Uganda kumpi $2 billion. Mu dola nga gano gonna nno gaba mabanja. Ekyo nakyo njagala mukijjukire. Amerika ng'eteeka kawumbi kalamba mu dola mu ggwanga lya Uganda buli mwaka nga kayita mu bintu ebyenjawulo, kayita mu balwadde, abalina akalwadde akaleeta mukenenya, akawuka akaleeta mukenenya, abo babadde babawa eddagala, nga bateeka mu balwadde ba kokolo, bateeka mu balwadde ba TB, n'abantu abalala bagwa mu kkowe eryo, abantu abalina obulemu, obo bonna obuyambi njagala okubuulira nti bwakendeera. Naye ate yoweri kaguta tibu haburu atagenda kujja mu kamera abalage nti nnembeera mbi ku buyibwe kubanga kabakabonera akalaga nti gavumenti yebeere meredua. Aina kubeera nga abalimbalimba nti buli kimu kiri bulungi muberenga mweyongera okumuteekamu obwesigwa obungi nga bannayuganda, but in reality gavumenti eno yo eyolekedde eddongo. Kati bino byonnanga bikolebwa nga bitambula, Anita Among yayagadde abakookoonyeko ku kya anti-gebiru mulabe kiche mugendo okwogera kubanga manyi bulungi nnyo nti attention ya abanna Uganda e grabbing kamangu. Era mwatandikiddewo okulaba nga fenna attention ya feri drone kucha anti-gebil kyayogedde. At the end of the day mujja kuwulira ku floor ya parliament yennyini nga bagamba nti twagala okuleeta idea nti anti-gebil tujuripeating. Era wajja kubeera omemba wa parliament omu avaayo akireete, ekyo eba nakikola ne bajiripeeringa. Njagalo kubuliro jawuliro oluvannyuma lw'ebbanga tono nnyo nti World Bank eyongedde okubawa obuyambi. Kati gwenga munna Uganda omulimu goguliwa. World Bank temugiraga nti anti-gebiru yokka ye affecting abantu mu Uganda. Ebintu bingi nnyo ebitunyiga. Era ne World Bank okujjako nga teyina bwenkanya ng'okuripeeringa kwa anti-gebiru kwegenda okuyimirira okuddamu okuwa gavumenti obuyambi. Ekitufu kiri nti eyina okutunuulira ebintu ebirala bingi nnyo, abantu bangi abattiddwa, bantu bangi nnyo abawambiddwa, bantu bangi nnyo naddala bannamawulire abakubiddwa nga bali ku mirimu gyabwe. Eryo lyonna liba ddembe lya buntu eririnnyiddwa. N'otunuulira abantu nga Maria Muwangadi alwanira eddembe ly'obuntu naye nga yasinga okulityoboola, tali valuing. Ali mu kifo ekyo naye tamanyi mulimu gw'alina kukolera mu kifo ekyo kubanga ye muwejjere. Ebifo ebyo bye balimu olwayo bigwana bantu banaku abayitiddeko mu mbeera ey'obulumi. Naye bo bakulidde mu mbeera ng'obulamu bwabwe buli kimu kituukiridde kitambula nga bwe baakibala. Therefore, tebafiiringa peini ya munaku. Kati ekyo nno nkibabuulidde nakyo mukitegeere nti baagala kukomyawo otteeka eryo ku floor ya parliament baddemu okulidibeetingako era bajja kufundikira bali repeatinga kubanga beetaaga obuyambi okuva mu World Bank. Kyekyo Anita Among kye yabalidde mu mbeera eri. Mubampalana olw'okuba nateeka omukono ku tteeka ly'ebisiyaga mu ggwanga. Ako kaabadde kabadi yabadde ddiko ikukookoonyako ku nteekateeka yaabwe yali mu meeting neyoweri kaguta tibuhaburwa. Mbaagala nnyo, tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa, nonyeko ku namba egwe 9 embeera mweyite tali nnungi. Akulombere dduwa oliweri wa ggwanga oba Uganda, mukubireko buli kimu kijja kutereera. Mbaagala nnyo, mbeere bulungi, mweraba.